أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. nga bulijjo kitya Muwes Anwar mutabani wa jjajja wa support examen Uganda Sheikh Abdulsalam Kakoza pozi nze ne Sheikh Migadde kino kitokota sekisaanikire nga nti tugenda mu kibayita obwengula ali ejuli obwengula kyekiri mu bwengula ensene gye tuliko efaanana etya byonna bino genda bisanga mu guno omusomo gwe bayita obwengula nabwe kityo Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Tukwebaza nnyo ssebo ekitiibwa webala omulimu gwokoze era abantu bonna bali mu nsi ez'enjawulo basindika compliments ez'okwebaza omulimu gw'otambuza nabwe kityo tukusaba obeere nga owalamusaako insha Allah tulabe ensonga byetugenda okukoonako biidhnillah leero. Alhamdulillah wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. ثم أصلي وأسلم على البشير النذير محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه صلى الله عليه وسلم. أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. abantu bafemena abatulaba abatuwuliriza abagoya programs zaffe tubeebaza okuba temufollowinga programs zino era tulibeetedde biidhnillah okulaba nti programs zino nezisingawo tuzigenda nazo mu maaso okutuusa n'omuntu asembayo kulantaziganyibwamu biidhnillah insha allahu taala. Ebigambo byebakozesa abasajja bano kugamba terminologies zebakozesa abasajja bano abakozi ki ab'obwengula nga basomesa obwengula zaali zikalubirira abantu bangi nnyo abali mu byalo abatamanyi olulimi luzungu n'ebirala. naam biidhnillah inshallah omusomo gwaffe olwaleero tugenda kutunuulira terminologies oba ebigambo betuwulira mu musomo gwaffe guno gw'obwengula. Olwaleero tugenda kukwata paati ku paati biidhnillah tugi identifyinga tuginyonnyola tugidemolishinga tutegeere bagiyita batya biidhnillah demolition kuba kujjawo naye kyetugenda okuba ntusomako olwaleero biidhnillah manya nti mwetuteku zaffe ez'omu maaso ojjaba tukitematema kimu ku kimu wabula twagadde olwaleero bino byogenda okukoonako bijja kutuuka ekiseera tetubyongere kimu ku kimu wabula twagala tunyonnyole abantu tuba twogedde ekigambo kino kiba kitegeeza ki bwe tuba tukituuseeko biidhnillah tube nga tutegeera amakulu. Kati nga tunagenda wala nnyo biidhnillah tugenda tutandika nkibayita earth oba globe. Kati earth kyeki? Earth kitegeeza ensi kuno kwe tuwangaalira wabula ensi eno planet yakusatu ku planets eziri mu bwengula era yemu ku planet ezeetooloola enjuba. Ekigambo kino kyebwogera waliyo ekigambo ekikalubira abantu ekirala kiyinza okuba nga kifaanaganako globe. Olwagamba globe is earth yebimu omanyi eba gulopu la si gulopu eno yaffe yettaala walina abula obulya globe manya nti bategeeza earth yemu ku planets ezeetooloola omusana wabula ekyenjawulo earth kyeyina ye planet yokka eriko ebintu ebissa sebo kukitiibwa awo wensabira omuntu atulawo omuyambi omubulire kiki oba weeyo at least ekintu kimu ekiraga nti ensi eno planet eno gye tuliko gye bayita earth oba akazinga ke tuliko oba akantu kano ke tuliko ke bayita earth kiki kyoyinza okuwa abantu ekiraga nti kituufu ddala ensi eno yemu ku wantu wali obulamu oba wali obulamu obwa ebintu ebisanga butubiraba nkoko mbuzi n'ebirala. Biidhnillah ekyawula planet eno earth oba world oba globe twogeddeko ekigyawula planet ezisigadde tugambye nti ye planet yokayokka eriko ebissa naye manya nti buli kissa kiba kiramu okitegedde naye kijjawo obulamu obwo Allah mwe yayisiza ye planet yokka Allah gye yateekako ennyanja
yatekako amazzi. Ensi ejjuddemu amayanja, seas and oceans, ejjuddemu rivers, ejjuddemu lakes, yani ejjuddemu amazzi. Ekitali ku planet ensigadde amazzi kimu ku bintu kati okubaawo kw'amazzi baada Allah mweyisiza oba kudratillah Allah mweyisiza okulaba nti obulamu bukola ki bubeerawo mu nsi muno. Kyokolamu Allah atugamba mu suratul Anbiya aya ya 3 nayagezaako atulaga omugaso gw'amazzi. Watugambira nti waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Mazima twakola mu mazzi gano namwe muva buli kiramu oba muva buli kissa. Meaning nti buli biri ku nsi nga bissa bifuna amaanyi g'okusaba bigajja mu ki mu mazzi gano. Afala yu'minun. Allah kumugeza ga Afrika ekibamaliza kukkiriza that's why bagamba water is life. Eholi amazzi wali obulamu. So being that nti ensi eno eriko amazzi obulamu bukola ki. That's why yehabaringa obulamu yehabaringa life nti zifuna tendala tezina teri bulamu teri kussa teri ki. So kyekiyawula ku bisigadde omwezi kati tamu ey'okubiri okone omwezi ogwo inshallah. Ekigambo ekyokubiri the moon mu Luzungu mu Luganda kyeki bigambo ebyo nogenda kubinyonnyola abadde inshallah ta'ala. Obulamu nga bukyaliwo tujja batutema kimu ku kimu. Omwezi tugumanyi bulungi gwe Allah bwe yakola nguli round nga bw'obulaba kutufuna ekitangaala kyaki ekitangaala kyekiro. So buli obulyanga the moon nga nkikoonyeeko manya nti maakoonye buki omwezi. Ekigambo ekyokusatu kyekiriwa the sun. Twagala kumanye the sun kyeki. The sun yenjuba nga tunywe mu Luganda. Wabula n'enjuba gye tulaba emu ku munyenye Allah zateeka mu bbanga awo. Ekiki nakyo kika kya munyenye. Enjuba emu ku munyenye Allah zateeka mu bbanga. Allahu akbar. Era yeyo emu ku munyenye tulabako yeri mu solar system yaffe. Kitegeeza ekyasenze mu munyenye zonna obunene. La waliwo ekisinga obunene. Waliwo ekisinga obunene n'okusingako nawe tugiraba. Wabula okuba nti yesemberedde solar system yaffe yesemberedde ffe okuba nti yetuli okumpi solar system oyinza tujja kitegeera mu maaso solar system kyeki. naye kati twategeere sun kyeki. Sun tugambe nti emu ku munyenye wainama okuba nti ye munyenye tusemberedde ffe gyetukola ki gyetulaba biidhnillah. Ati tutegedde sun tutegedde enjuba kyeki. Era sun eno enjuba eno gy'olaba era nga olaba nti ensi kuliko amazzi agatuwa obulamu sewona bwekito enjuba eno kuliko obulamu. Mbuuza batya bibimu ku bintu ebireeta obulamu wano ku planet. si tebireeta bulamu waba ebimu ku bibeesabeesaawo obulamu bwaffe. Singa enjuba eba teriiwo tewali bulamu. Ate etya It's like nga twokya bwokya La, teyokya. tolyaga ebbugu mulikutta teeka n'otuyana. teba teyokya ntemanyi enjuba ekya yetya tujja gituukako. Akabugu mukoofuna Allah amaze okukafurizinga naye kanjala kukulaga mugaso gwa njuba nti etuyamba etya mu bulamu. Ekitangaala kyokka ekyenjuba kyetuwa tukifunamu tutya olaba hatta n'ebimera buli wodde ebimera ne bitafuna ku musana tebigimuka obadde okimanyi buza kubalimi. wamma So buli ekimera bakifuna light kikola ki kigimuka. Kyobola naye kennyini buli otafuna ku musana osiiwuuka si kusibuka kwokka oparalyzinga. Bw'owulira abantu nti teyokimwanga ku musana tafulumangako bweru ofuna olukankanirizo kitegedde ntefaanako bwetu n'okusanyalala okufaanako olutyo. So kiba kitera nti light eno naye nenge gye habaringa life nakyo tuyamba kuki ku bulamu bwaffe. Tugenze ku terminology ey'okuna gye bayita star mu Luzungu bagita mu Luzungu bagita star naye mu Luganda bagita munyenye. Emunyenze zetulaba mu bbanga ekiro nozira nga zikazakazi wazina kalil wazayyannaha lilnadhirin. Allahu tabaraka wa taala yakola eggulu eyo n'ateekako n'alidecoratinga n'emunyenye ngambi oba otundeyo obutuwaku olaba ddala nga onyumirwa. That's why ebisinga obeera nga oli mu mbeera yokuba nti oli lonely oli bwomu lwotula mu bbanga bwoti n'olaba Allah ng'egye yazimbamu n'egye yateekateekamu mu ebbanga eryo ogenda olaba obulamu bukola ki
mukomawo. Kakati emunyenye eno oba emunyenye zino nyingi ffe zitulaba kulowooza nti oba omazeeyo era emunyenye nyingi. Kitwala ku kigambo kyaffe ekiddaku kyeta galaxy. Galaxy kyeki mulimi lwaffe olw'oyo wangula Samsung Galaxy S4 abakopperera bukopperezi. Galaxy mubaffe mubwengula tukitegeeza ki? It's the group of stars. Group of stars. Si simu. Si simu. Bye bibinja by'emunyenye. Wallahi. Era obanga owulidde Galaxy nga tugyogeddeko wano olina twogera ku simu S5 S6 no? Bwetwogera ku Galaxy man tuba twogera ku ki? Ku bibinja byaki? Eby'emunyenye Allah byateeka mu. Ebya J5 biveeko. Kakati emunyenye zino nyingi. Era tewali amanyi bungi bwazo wabula tu estimatinga approximately. Tulina dwarf galaxy, tulina ebibinja ebitonotono, etubaawo ne giant galaxy. Muddemu nti egalaxy baba tegeeza kibinja eky'emunyenye nga bw'oyinza okugamba nti nno ekibinja ky'entenkolomojjo, ekibinja ky'entenzungu oba ntegerekeze n'ennyankole nez'amayembe. Kati galaxy ze stars group ya stars. Kati group entonotono nga gita dwarf nga mulimu kale bateebereza okuba nti stars mulimu nga biliyoni 4 okudda waggulu. Allah wabuyinza sheikh. Allahu akbar. Kati ate twabeerawo ne group nene tujja era mu maaso tujja kusoma ku stars nga tuze kusoma ku star tegeere obugazi bw'emunyenye emu Allah bwenkanawa. Kati twabeerawo ne giant galaxy group ennene kitegeere ekibinja ekinene eky'emunyenye kyo kirimu trillion z'emunyenye. Alal aqal trillion nga 4 okudda waggulu. Trillion sheikh. Manyi trillion kyeki? Trillion oba otegeeza nti buli trillion ebeeramu obuwumbi. Obuwumbi buno bulimu emiliyoni 1000 oba otegeeza mulimu obuwumbi 1000. Obuwumbi 1000 kola trillion emu. Katugambe giant yokayoka erimu trillion 4 okudda waggulu. Allahu akbar. Allahu akbar. Bulira obungi bw'emunyenye seeka. Giant galaxy. Bananga batulabye ku support ezamu in Uganda. Obonna buyinza na bunene bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbutuufu ebinaddako insha Allah katuberenga tukomawo tuberenga tukulaga ate galaxy ezo zirina nazo amanya nga batulabye mulimu dwarf ne giant galaxy then tulabe buli giant mu galaxy ezo oba ebibinja ebyo nabyo birina amanya oba nedda tekiddako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنته جلا نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير